Ebitawuli bino byakana. Sebuganda Nanganda munange nkulamusizza nze omulongo wa Abdulaziz Jamulira nsinzidde wano mu Chicago ebula emyezi nga gijjo tutuuke ku weekend emanyiddwa nga Memorial Day wano mu USA nga bamujjukira buluvannyuma lwa myaka 2 ku weekend eyo abaganda wonna mu North America bakuŋŋaana mu kuŋŋaana lwabwe olumanyiddwa nga Buganda bumu North American Convention. Olukuŋŋaana olwo convention eyo ereeta abaganda bonna ne bejjukanya obuwanga bwabwe ne bamanyagana ne balaba ku babuludde okulabako naye ekisi ekyo kyokka ne bayamba ne Ssaabasajja okukulaakulanya ekitundu kyaffe ekya Buganda nga bawaayo nga banyigira mu mirimu egigenda mu maaso ne ku mulundi nno guno olukiiko olwo gye luli kyamukisa mubi tukuno tetujja kutuula wamu munnange olwa ssenyiga ono omukambwe yajja COVID-19 ku luno olukuŋŋaana olwo lujja kuba ku mutimbagano lujja kuba ku nkola eya Zoom neera tunaabalaba bannaffe tuyinza okuwuliziganya obulungi ennyo ku pulatifomu eya Zoom n'olwekyo kuba ku munno yita munno mutwegatteko okuva nga May 28 fe abantu ab'omu masaza gano agayitibwa Gwanga Mujje abeegattira mu kibiina kya Gwanga Mujje Midwest state ya Wisconsin, state ya Indiana, state ya Ohio, state ya Illinois ne state ya Minnesota twegase wamu okutegeka ne Michigan zonna state ezo twegase wamu okutegeka olukuŋŋaana luno n'olwekyo tukuyita era naawe yita munno mujje mutwegatteko mulabe bwe muludde okulaba mulabe ku bakungu ba Ssaabasajja mulabe ku baana bammwe abakulidde wano twejjukanye tubeesunga awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kikyo assebo bakulu mumpulira bulungi essebo nsanyusa okubalaba akawungeezi ka leero amannya n'eddoboozi Ssaalongo Kiggundu nga nze muteesiteesi era mumanjuzi wa pulogulaamu yaffe eno omukutu gwaffe guno omupya gwe twateeseteese ng'omugaso gwako kwe kusaasaanya amawulire eri abantu baffe kutandikira ddala n'abatuuze ba wano mu Midwest masaza ga Ssaabasajja Kabaka ge tuyita Midwest ate n'okweyongerayo nga tubategeeza ku nteekateeka ze tuliko ez'olukiiko lwaffe gaggadde lwe tuteekateeka nga lugenda kutuuzibwa nga bwe twayogedde era nga bwe tugenda okwogera enjogera gye tugamba nti tulutuuza mu bwengula. Tugamba nti tulutuuza mu bwengula lwaki? Kubanga lwanjawulo ku nkiiko zino endala zonna ezibaddewo okuba nti tugenda kubeera ku ttaka. Bangi munnaffe bamanyidde enkiiko zituuzibwa ne tukuŋŋaanira mu kifo ekimu ekinene wooteeri oba ekisaawe naye luno tetugenda kubeera ku ttaka. Kale kyetuva tugamba nti tulutuuzibwa mu bwengula. Akawungeezi ka leero nina abagenyi bange omwami Abdulaziz Waswa Damulira ne omukulu Godfrey Nyenje bassebo nsanyusa okubalaba mwebale okujja wano mu studio
Kansoke mbasabe mweyanjule sekinoomu ate ne mu biti byammwe mutubuulire Bibinak gye muteekateeka nedda katandike bweti musooke mutwanjulire mu ssaza lya Ssaabasajja erya Midwest obuvunaanyizibwa bwammwe na biki ebigenderako. Ndowooza kansooke ne Abdulaziz Waswadamulira. Neyanziza ssebo Omuteesiteesi Ssaalongo Kigundu, nze nga bwe ndi omulongo gw'obeera taata wange era neesiimye. Amannya nze omulongo Waswa Abdulaziz Damulira nga ntuula emayiro 15 okuva mu kibuga Chicago ku ludda olw'ebugwanjuba. Awo nno wempangaalidde emyaka egisukka mu 2. Ndi musajja mufumbo era bazzukulu baana bonna bakulu naye nga nsanyuse okubeera wano mu kibiina ekyatondebwawo wano ekyaggwanga mu gye Midwest ekigatta amasaza nga 7 mu bitundu bino ebirinaanye ennyanja ya wano ennene Lake Michigan. Mu kibiina ekyo sirinaamu bwami. Obwami bwe bankwasa nze kutegeka mulimu gw'olukiiko bankwasa nze mbankubiriza nze mbeera ssentebe w'okuntikko ow'obukiiko obutegeka olukuŋŋaana olwo lwe tuyita Buganda Bumu North American Convention era nga kawungeezi kano katweyongera okubunyumyako naye ng'ebyo bye binkwatako bassebo ne bannyabo. Ssebo weebale nnyo okweyanjula bw'otyo weebale nnyo weebalire ddala. Ate kaakati mwami Nnyenje ssebo naawe lwaki weeyanjulira abatulaba abatuwuliza wategeeze mu masaza ga Ssaabasajja wano mu Midwest w'owangaalira obuvunaanyizibwa bwo obufaanana butya n'ebigwa mu kkowe. Neyanza nnyo Ssaalongo. Amannya n'eddoboozi nze Nnyenje Godfrey, ndi musajja neddira Mbogo era nga mpangalira wano mu Midwest block ya state ezo zonna ezikola Midwest. Naye nga mbeera Chicago, ssaawa ng'emu okuva mu Chicago downtown. Ndi mwami muzadde era ndi mufumbo. Kati ate bwe tudda ku sayidi eno eya ggwanga mu gye Midwest, nze nkulembera olukiiko olukwasaganya ebyensimbi mu ggwanga mu gye Midwest. Ng'era ku lukiiko olwo ntuulako n'abantu abalala 2, omwami n'omukyala, mwami Nsubuga Charles ne mukyala Yvonne Sempiki. Kati ate bwe tudda ku sayidi eno ensonga enkulu etutuuzizza wano olwaleero eya Bibinak mu lukiiko olutegesi, ntuula ku komiti era ekwata ebyensimbi mu lukiiko olwo. Ng'eyo tuliko abantu 4, bali 3 bembamenyedde, then ne twongerako n'omumbejja Jackie Nakalema. Tutegeka olukiiko ng'omwanjuzi bw'alwanjudde, tutegeka olukiiko olwa Bibinak. Twali bamukisa nti nno ffe abaggwanga mu gye Midwest gwali mulundi gwaffe guno okutegeka okutuuza. So kaakano tutegeka olukiiko terugenda kuba lwa physical ng'omukulu bw'annyonnyodde oba lwa buliwo nti ojje mu buntu, lugenda kuba nga tusisinkana ku mitimbagano nga bw'agambye mu nkola eya webinar oba Zoom. Kansooke nkomaawo then nja kudda mbongera obbannyonnyola ebyensimbi bwe tupulaninga obitambuza okulaba nga tuyimirizaawo olukiiko lwaffe luno. Weebale nnyo, weebalire ddala mwami Nnyenje okweyanjula obulungi bw'otyo. Bakulu ssanyuse nnyo okubalaba era omulundi ogwokubiri mu mbaniriza nate mu studio yaffe wano. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala guno mukutu gwaffe mupya era tujja kusaba era tujja kuba tubatuukirira mukomewo neera n'abalala bannaffe bonna bwe muddukanya nabo emirimu. Nze nange kama kwogera Ssaalongo Kigundu ndi mutuuze nampangalira wano
mu sababu eyitibwa Huntley aziwe emyaka giwerako ndi musajja mufumbo Ssaalongo ne Nnaalongo n'abaana n'abalongo we bali wano babatumira Nera ku kakiiko kaffe akateekateeka luno olukiiko nga bwe nabagambye gaggadde tuluteekerateekera mu bwengula nze ndi ku technical committee y'ensonga lwaki mundaba nga ndi emabega wa byuma bino bikalimagezi na nzirukanya ekyo kyennyini kimulaba kyendiko kaakati bakulu Bibinak bugambye muteekateeka lunaku mu lukiiko enteekateeka zino zigenze zitya ndowooza kantandike ne chairman Ssentebe w'akakiiko akatestate ssebo abatulaba abatuulize lwaki tobaliiramu mu bufunze mangu olukiiko luno kiki lukiiko ki luno era temutuusewa mu enteekateeka zaalo olukiiko ssebo nga abatalumanyiko olukiiko luno lutuula buli luvannyuma lwa myaka 2 olukiiko luno lwategekebwa ebibiina byonna ebikola ebibiina by'Abaganda ebiri mu America bwe mugamba America ntegeeza Canada ne United States of America kale nno buli kitundu olw'okubanga bwe mumanyi America nnene nnyo buli kitundu abantu beekuŋŋaanya ne beekolamu ekibiina eri ku buvanjuba gye tuyita East Coast eri ebibiina ebiwera waliwo Gwanga Mujje Boston waliwo Buganda Community ey'omu New Jersey waliwo Gwanga Mujje DC Washington Bukiraawo Atlanta Georgia waliwo ekibiina ky'Abaganda ebibiina by'Abaganda bingi kale no baasalawo nti twegatte tulabe nga buli myaka 2 tulondako munnaffe omu ekibiina kimu kitukyaze ffenna tukuŋŋaaniraawo kale n'endowooza eyo abantu ne bajagala era tebakomawo ne baga nti ffe okuŋŋaana ffekka tuyitenga ne Ssaabasajja oluusi atwegatteko Ssaabasajja abadde tannasobola kutwegattako naye buli mwaka atuweereza omugenyi buli lwe tutuula Ssaabasajja asiima n'aweereza omugenyi Katikkiro tuba naye n'abakungu n'Abassaabasajja bangi ne baminisita tubeera nabo mu nkuŋŋaana zino kyevaava luyitibwa nti Buganda bumu North America Convention kubanga nga zigatta olukuŋŋaana olugatta ebibiina by'Abaganda ffenna tumanyiganire wamu ffenna tukolere wamu ku mulundi guno nga bwe mumanyi baalonda ffe abasaza lya Midwest entegeka zigenda bukwakku entegeka abassebo ne bannyabo zigenda bukwakku olukiiko ng'omwanjuzi bwe yabategeeza lujja kuba ku mutimbagano ku nkola eno eya ng'olinga ali wano oba virtue kubanga okuggyako nti tetujja kutuula wamu kugwaŋŋana mu kifuba n'ebisigadde byonna bijja kubaayo mu lukiiko nga bwe wali badde otudde mu hotel okuva ku kuyimba ennyimba kuva ku kuteesa n'okwogera kuva ku kulaga abantu ebikoleddwa ne biki n'okuwulira gavumenti ya Ssaabasajja emirimu gy'erimu byonna bijja kubaayo entegeka nga bwe ŋŋambe tuzitwala bukwakku ebisinga tumaze okubitegeka gamba program esigaddeko obuntu butono nnyo program tugitandika ku Lwakutaano nga May 28 olwo nno lwe tuyisenga ekiggula lujje wajja kubaawa programu ntono kw'olwo olunaku olw'omukaaga tusiibemu ku Sunday tuddeyo tuteese ebyenkomerero era tuggalewo ku Sunday kuŋŋaana lwa nnaku 3 ddala naye nga bwe ŋŋaye ku Lwokutaano lumpi nnyo kubanga tugenda kubanga tuli mu byakweyanjula n'okuteesa tewali kuteesa kuwanvu kw'olwo Olwokutaano okuteesa kwennyini kuliyo enkeera ku Lwomukaaga era olukiiko lujja kuggulwawo mu butongole ku Lwomukaaga naye nga nakana akasiki ak'oku Lwokutaano kajja kuba kanyivu ssebo ssebo webale nnyo webale ddala mulongo abatuuliza oyo ye ssentebe kubanga wakatwegatteko ye ssentebe
wa akakiiko akateesiteesi aka BBNAC 2021 olukiiko olw'Abaganda abawangalira wano mu North America olutuuziwa mu myaka 2 era ng'omukulu oyo yakulembera akakiiko akateekateeka. Kakati ssebo nga sinaba kugenda eri Mwami Nnyenje ali mu byensimbi, nategeddeko nti olunaku mu wikendi eno Sunday eno tulina omulanga nga gwe twagala okukubira abatuuze baffe abatuula wano bawangalira wano mu Midwest nga tubakoowoola bajje babeere mu lukiiko olw'okugenda okutuuza era ku Zoom nga twagala okubannyonnyola biki ebiriwo. Wena kyokimanyiiko era alina kyoyagala okukyongerako ssebo? Ssebo nkimanyiiko. Olukiiko luno oluyitiddwa ku Sunday lwava mu njogera y'Abaganda egamba nti anamma ababe nti sooka ab'ebweru balye. Kale no okutegeka olukuŋŋaana luno lwa BBNAC kumaze emyezi nga kugenda mu maaso. Abantu bangi abamanyi olukiiko olwo nti gye luli n'ebigenderamu kubanga be tutuula nabo mu nkiiko bava mu bitundu byonna ebya America, tutuula n'abava e Canada. Abantu e Buganda twabaweereza dda puroguramu e Bulange Mengo kale bamanyi, naye oyinza okwesanga ng'ate omuntu abeerera ddala wano ate ye bambi tamanyi olw'okuba tajja mu nkiiko zaffe ezitegeka, ate era nga si musango gwe, enkiiko ezitegeka zibaamu bantu batono. Kale no twagaye nti banaawulira batya nti ate ow'Egindi amanyi, n'owe Sweden amanyi, n'owe Canada amanyi, ng'ate ye ali wano ku Kinyusi tamanyi. Kale no olukiiko olwo olw'oku Sunday luyitiddwa ng'ensonga enkulu ng'oggyeko simanyi gwanga mujjenjero ng'ekibiina yinza okuba n'entegeka endala, naye ng'ensonga enkulu bamaze dda otutemyako nti kwe kubuulira bannaffe nti tulina abagenyi mu Meeyi, abagenyi ba ku mutimbagano, nabo babeere nga beenyigiramu, batwongere n'okutuwa ku magezi, bayongere n'okutuyamba mu ntegeka zaffe. Kale n'olukiiko olwo olw'oku Sunday ssebo gye luli, tusaba buli muntu yenna alumira Obuganda, buli muntu yenna mukwano gwaffe, buli muntu yenna teyeetaaga ne bw'ataba Muganda ajje tumuyitiremu tumubuulire ebitegekeddwa mu lukuŋŋaana oluneebawo mu Meeyi, tukwatire wamu. Ssebo webali nnyo, webali ddala kubanga wadde abatulaba abatuuliza abatuuze baffe obubaka obwo bubategeeza nti tubeetaaga tugenda kubanga tusaasaanya linki oba engeri y'okweyunga ku lukiiko olwo egenda kufulumizibwa abakola ku kusaasaanya amawulire agenda kufulumira ku mitimbagano gyaffe gyonna egenda kubeera ku Zoom, mubeere nga mugitunulako era nga tusaba mujje mweyongere okumanya ebisingawo. Kakati Mwami Nnyenje nga sinaba kujjawo kansooke nkubeyo akalango akabakama bange abateekamu ssente wano ku mukutu n'oluvannyuma ate nkunzije gy'oli ssebo weeteeketeeke nga ngenda kusaba oweteeketeeke okukubira omulanga abantu baffe bonna gye bali mu masasa ga Ssaabasajja era nga bwe tukuŋŋaanira bwe tweyunga mu BBNAC ebyensimbi biri bitya era mulanga ki gwe tubakubira. Ssebo awo ngenda okusuubira ng'otandikira katukomewo. Ssebuganda Nanganda munange nkulamusizza. Nze omulongo wa Abdulaziz Jamulira nsinzidde wano mu Chicago. Ebula emyezi nga gijjo tutuuke ku weekend emanyiddwa nga Memorial Day wano mu USA. Nga bamujjukira buli luvannyuma lwa myaka 2 ku weekend eyo Abaganda wonna mu North America bakuŋŋaana mu lukuŋŋaana lwabwe olumanyiddwa nga Buganda Bumu North American Convention. Olukuŋŋaana olwo convention eyo ereeta Abaganda bonna ne bejjukanya obuwangwa bwabwe, ne bamanyagana, ne balaba ku bye babuludde okulabako, naye ekisi ekyo kyokka ne bayamba ne Ssaabasajja okukulaakulanya ekitundu kyaffe ekya Buganda nga bawaayo nga banyigira mu mirimu egigenda mu maaso
ne ku mulundi nno guno olukiiko olwo gye luli kya mukisa mubi tikuno tetujja kutuula wamu munnange olwa ssenyiga ono omukambwe yajja covid-19 ku luno olukuŋŋaana olwo lujja kuba ku mutimbagano lujja kuba ku nkola eya Zoom neera tunaabalaba bannaffe tuyinza okuwuliziganya obulungi ennyo ku pulatifomu eya Zoom n'olwekyo kuba ku munno yita munno mutwegatteko okuva nga May 28 fe abantu ab'omu masaza gano agayitibwa Ggwanga Mujje abeegattira mu kibiina kya Ggwanga Mujje Midwest state ya Wisconsin, state ya Indiana, state ya Ohio, state ya Illinois ne state ya Minnesota twegase wamu okutegeka ne Michigan zonna state ezo twegase wamu okutegeka olukuŋŋaana luno n'olwekyo tukuyita era naawe yita munno mujje mutwegatteko mulabe bwe muludde okulaba mulabe ku bakungu ba Ssaabasajja mulabe ku baana bammwe abakulidde wano twejjukanye tubeesunga awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kyekyo ssebo ne bannyabo mbalamusaako Ssaalongo Kigundu era nga tuli wano ku mukutu gwaffe omupya gwe twagguddewo ono mu Midwest ng'ekigendererwa kusaasaanya okwemanyisa biki ebigenda mu maaso nga tutandikidde ku lukiiko olwo tuteekateeka olukiiko gaggadde EBNAC 2021 nga tugenda kulutuuza mu bwengula. Mwami Nyenyi ssebo bwe twavugendedde mu Bulango nga tugamba nti olabika ng'olina amawulire agafa mu nsawo mu ggwanika ly'okuuma nga twagala okuba nga tutegeeza abantu baffe oba tulinawo obwetaavu bwe tubeetaagamu biki tubasuubiramu kubanga olukiiko luno tuluteekateeka tugenda kutuuza ku Zoom tetugenda kubasoloozaamu nsimbi ya kisekinnoomo ng'enkola bw'ebeera ku nkiiko ez'oku ttaka. Lwaki tobuulira abatulaba abatuwuliriza biki by'otunuulidde mu nsawo eyo nga tuteekateeka ssebo? Neyanza nnyo Ssaalongo Kigundu. Abatulaba bannaaye amannya era n'eddoboozi nkyali Nnyenje Godfrey. Omulangira n'obumalirivu bwaffe bwonna buli mu Bannayuganda oba Abaganda n'emikwano gya Buganda n'emikwano gy'Abaganda. Awo nno wetusinze okussa essiira be bagenda otuyamba okutambuza olukiiko luno. Olukiiko luno nga Ssaalongo bw'onnyonnyodde teruliiko kusolooza oba kiyite registration fees ku lw'okuba lugenda kubeera mu nkola eya Zoom. Kati buli omu ajja kuba asobola okweyungako aganyirwe mu lukiiko luno. Naye era kukyaliko emitemwa gy'ensimbi gye twetaaga okubeera nti tuluyimirizaawo. Kati entegeka yaffe eri bweti ng'abateesiteesi. Twesize nnyo ebibiina by'Abaganda byonna ebiri mu North America ng'omukulu bw'abyogeddeawo ng'ayanjula ensonga eno. Ebibiina ebyo byonna twabituukirira era abakulembeze bonna twabatuukirira. Tuli nabo ku peegi emu. Twabatuukirira babeeko engeri gye batuukirira Abaganda abali mu bibiina ebyo n'emikwano gyabwe, babeeko engeri gye batukwasizaako tusobole okuyimirizaawo olukiiko luno. Ekirala bwe twava ku bibiina ne tutunuulira era ne tutunuulira abantu Abaganda n'emikwano gyabwe n'abantu bonna abalina businesses nga bandyagadde oziranga. Olukuŋŋaana luno lugenda kubeera kye twandiise international ng'abantu bonna basobola okujoiningako. So bw'oba olina business yo tuyina packages ng'ereezo ku mutimbagano gwaffe ogwa BIBNAC, website ya BIBNAC kweziri bulungi. Ogendako n'otunulako n'olabako package ki gy'oyagala okukozesa nga sponsorship osobole okubeera nga olanga business yo. Eyo y'ensonga ey'okubiri gye tutunuulidde mu tusuubira okujja ejjambo erinayimirizaawo olukuŋŋaana luno. Ekirala era
kye tulinamu essuubi eddene kye bayita okututonera donations. Tuyimiridde nnyo ku bantu okubeera nga bagenda kututonera. Osobola okugenda ku website yaffe eya BIBNAC n'otutonera just from your pocket, n'otutonera y'ensimbi zonna z'oba osobodde. Mu kino nate kirimu nti nno olw'okuba tuli kibiina ekitakola ekiriwo obutafuna magoba, at the end of the year osobola okugenda n'okola kino filinga kale nno ku donation eyo gy'oba watuwa ne baba nga basobola okweyimirira ku misolo. So n'abantu tubasabiriza batuyambe mu ngeri ez'essatu. Oyinza oyita mu bibiina byo mu kibiina ky'olimu eyo mu North America, Kamukamu, Gwanga Mujje, Atlanta, ebibiina ebyo byonna oyinza oyita mu kibiina kyo, oba oyinza okujja nga gwe n'ogenda ku website n'ogamba nti nze nja batonerayo ssente bweziti musobole okutambuza olukiiko luno. Naye nga olukiiko olwo teruli nnyo nti nno lwa essente nnyingi nga ziri enkiiko ze tutera otutuuza mu hotel, naye era nga expenses budget twagisharelingako n'abakulembera ebibiina ebyo. So bw'obeera olina yonna gy'oli ng'oyagala okumanya ensaasaanya bw'eyimiridde oba ki kye twetaaga, oyinza tuukirira omukulembezeewo ow'ekibiina ky'oyitamu nga ekya Buganda ekimu ku bibiina ebyo ebikola BIBNAC ne baba nga bakulagako ku budget eyo gye twagabanako nabo. Naye nga bannaye Abaganda, mikwano gy'Abaganda, Bannayuganda mwenna tubalinamu essuubi nnyingi otuwagira mu kintu kino tusobole okutambuza olukiiko luno. Olukiiko luno nno lubaddewo emyaka gyonna mingi okudda emabega, ate nga wattu lugasizza nnyo abazadde naddala ffe abali eno ebunaayira, abazadde abaana lugasiza ddala nnyo. Ate ne mu sayidi eyo tubasaba abaana mubabuulire ku lukiiko luno kwegamba lugenda okutuuka nga balwesunze, ate era mubawe chance bawulirizeeko kuba tujja kubaamu era ne programu ez'abaana, kuba ekisinga mu lukiiko luno lwonna ekisinga obukulu kusomesa na kumanyagana ate na kwongera kugaziya mirimu gya Bwakabaka okuva e Uganda nga bwe baba bagitumye ababaka n'abantu abalala bonna abakiikirira Obwakabaka bwa Buganda. Ssebo nno bwetyo bwe tuyimiridde mu by'ensimbi mu kutegeka olukiiko luno. Ssebo weebale nnyo, weebalire ddala Mwami Nnyenje okulambulula obulungi bw'otyo ensonga y'ensimbi era n'olukiiko lwaffe luno bwe tutegeka omugaso gwabyo. Olambuludde bulungi nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Atulaba abatuuliza bw'obanga waliwo alina ekibuuzo eri abakulu bano, nja kubasaba mugendaawo wansi mu comments otayipingawo oba olina ekibuuzo ky'obuuza bajja kusobola okukibaddulamu. Kakati ngenda kukyusa ate era nzireyo ewa ssentebe w'akakiiko akateesesesi ndabe oba alina obubaka obusembayo akatalekeka konna kawulira nti ajjukidde n'agamba nti n'ayadde okwogerako mu bango nga tetunnawunzika abeere nga naye afuna akakisaako okukola closing remarks. Ssebo Mwami ddamulira. Neyanza nnyo Ssebo, oba oliawo kino kinaalibadde nsooka nakyo omulamwa gw'olukiiko guno ki? Olukiiko lwetutegekerwa luba n'omulamwa. Omulamwa gw'omulundi guno gugamba nti okusoomoozebwa mu nkozesa ey'ebyuma bikalimagezi. Mu Luzungu twakiyise IT challenge. Nga tugamba nti Buganda eyimiriddewa ku mulembe guno ogwa tekinologiya mu nkozesa y'ebyuma ebyo. Kale nno omulamwa byonna bye tugenda okuteesaako, bye tugenda okwogerako main presentation and discussions zijja kubanga ziddukira ku mulamwa ogwo. Tuyambye tutya okulaba nti enkozesa y'ebyuma bino ebuna wonna mu Buganda, era tuyambye tutya okulaba nti ebyuma bino ffe abali eno tuyamba tutya abantu baffe be twalekayo nga tweyambisa ebyuma bino bikalimagezi. Kale omulamwa gw'omwaka guno guli ku kigambo ekyo. Mwekyo era tugezaako okukuŋŋaanya kompyuta. Twagala okugula kompyuta
entono ennyo 40 tuzituuse mu bitundu ebyenjawulo ku masaza ag'enjawulo mu Buganda nga kompyuta zino tusuubira tizinayamba abantu ba Buganda mu tutya tujja kufuna eno era twafunye dda abeewaddeyo okuyigiriza abantu ba Buganda ng'era bayita ku mutimbagano engeri y'okukozesaamu ebyuma bino mu maaso eyo nga bimaze okutegeerwa n'okumanyirirwa abantu tubyeyambisa okusomesa ku by'obulimi ku bintu bingi nnyo nga mmwe abali ku mulembe guno bamanyi nti kompyuta kumpi buli wonna kati esengeddewo bwe tutayamba abantu baffe bajja kusigala emabega basubwe okwegatta ku mulembe ogugenda mu maaso ogw'ensi kubanga ensi nga bamugiraba egenda kubeera ku kino n'olwekyo omulamwa gw'omwaka guno guli ku tekinologiya n'okukozesa ebyuma bino ebya kompyuta mujje tukubaganyize wamu amagezi ate bwe tubatuukirira nga oli ali mutuyambe tugule kompyuta ezo zigende e Buganda mu bantu baffe beebaza nnyo ssebo awangaale Ssaabasajja Kabaka awangaale webale nnyo ssebo webale ddala mulongo Abdulaziz Wasutaddamulira kwebaza olw'obukulembeze era n'obuweereza eri ekitundu kyaffe kino wano ssaza lya Ssaabasajja litumanyi nga Midwest ate era n'Obwakabaka bwa Buganda. Mwami Nyenje, simanyi oba olinayo akatale keka nga tetunnaggalawo? Akatale keka kaliwo nti njagala nkozesa omukisa guno okwebaza abantu bonna naddala olukiiko oluteesiteesi tetuli basatu ffekka nga bwe batulaba wano lukiiko lunene ddala ate era wamu neebaze abakulembeze abatwala BIBNAC ffenna amatabi g'ebibiina by'Abaganda mwe twegattira waggulu wali kati luyina executive eyo abantu abo mbeebaliza ddala kubanga bali wamu naffe ng'abaggwanga mu Midwest mu kutegeka olukiiko luno batulambise kwegamba mu ngeri Obwakabaka bwa Buganda gye bwagala olukiiko lwaffe lutambulemu. So abantu bonna buli akitaddemu omukono mwebale nnyo mwebale ddala obudde n'ensimbi abaakateekamu ensimbi ate era n'ennyongera okukuba omulanga nti bane muwagira olukiiko luno kubanga si lwa ggwanga mu Midwest yokka lukiiko lwa Abaganda ffenna abali mu North America n'emikwano gyaffe abatali mu North America oba baliriddawa. So ate ku mulundi guno nkiinamu essuubi nti nno olw'okuba lugenda kubeera ku mutimbagano lugenda kugasa audience nnene ddala kati naawe ate nkubiriza abantu abalina business nti nno this is the time wano we watuufu okulangira kuba audience yaffe nnene ddala ate etuuka bulungi ku bantu so mwandyekwase packages zaffe ezo nga tezinnaggwawo mwebale nnyo mwebalire ddala. Kyekyo weebale nnyo ssebo bannange bakulu kiramu kubeeyanza mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mwebadde abasaale mu studio yange wano nga kigenda kuba kiyitirivu tugenda kubanga tweyongera okukola shows zino olukiiko eno twagituumye agafa mu bwengula lwaki kubanga olukiiko olutali ku ttaka ate kati weebuuza lwatuddewa era lulina okubanga lwatudde mu bwengula era nze lye ssanyu lye mulaba nnina kubanga neesonga kino ndi musanyufu nnyo olw'okuba nti tugenda okubanga n'abali ewaffe Buddu bajja kuba basobola okwetaba mu lukiiko luno n'abanaab'e Japan abanaab'e London abali Mexico buli omu wonna wanaasinziira oba ali ku mulimu oba ali ku mmotoka oba ali ku train wonna oba oli ojja kubanga osobola okulaba olukiiko lwaffe luno mujje bangi tulabagane twekulise tweyuzeyuze Mukama okutukuuma n'atuyisa mu kaseera kano omwaka kati gwaweze okyanga ssenyiga omukambwe ono atandika bingi nnyo bye twagala okwogerako naddala ku mulamwa nga ssentebe bw'agambye twagala okutunuulira okusomozebwa kw'ebyuma bino bikalimagezi Buganda egenda kukwata etya tugenda ku diginga deep twetegereze tulabe naye nga essanyu nze nina nnyenye nnyo olw'okuba nti nina akakisa kano olw'okubeera omu ku bateesiteesi
era nkubiriza ne bannaffe bonna bali wano mu ssaza lyaffe mujje mutugatteko mujje mwetabe mu kibiina kyammwe mujje tukole ebyo bye tulina okukola twetumbule nga twekumakuma wamu wano mu diaspora ate n'okutumbula eggwanga lyaffe Buganda. Bassebo mwebale nnyo mwebale ddala okutweka ekisaakadde ne mujja akawungeezi ka leero. Nze ndi musanyufu nnyo era ngenda kubasiibula nti musule bulungi. Bibinak abange essanyu ly'abanira kubanga Bibinak 2021 olukiiko gagadde luteekateekebwa ate nga lugenda kubeera ku Zoom. Yes, bakyo mu Bwengula gye tutuuza si lwakutaka sikirabanga nga yakitunuulidde ndi kino nze sikirabangako ate nga akitunuddeko naye na kino tekinnabaawo. Bibina egenda kubeera mu Bwengula.